Kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala mwenna abatuuliriza n'abatula ku Carlton Music. Mawulire gannaku, mawulire si malungi, kaseera ka kusoomooza era ka kiyongobero eri Abannayuganda okwetooloola ensi yonna, eri famire, eri ab'emikwano baali Hajji Nasa Entege Sebagala yasizza omukka gwe ogw'enkomerero era nga tuli ku IHK Hospital nga lye lino eddwaliro eribadde lyakutte kaweefube okulaba nga limujjanjaba okuva we yafuna obuzibu ssabbiiti eziyiseeko ng'era yakosebwa oluvannyuma lw'okuba nti yaseerera mu kinaabiro. So lujja bwe ndi okulaba nga nkutuusaako ebifaananyi na byonna ebigenda mu maaso wano ku ddwaliro, naye nga kyeyongera okugumya Bannayuganda mwenna we muli, mugume nnyo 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 era mbeere nga musaabira mukadde waffe Katonda abeere nga amuwummuza mirembe. Naye ng'enteekateeka zonna tujja kuba tuzibatuusaako, naye nga wano we tukyali ku ddwaliro abooluganda ab'emikwano bakyayongera okuba nga bajja eri omuntu w'abantu, eri omwagalwa w'abangi, omusajja eyaweereza ensi ye Uganda ng'ayita mu kifo kye kya obwa Lord Mayor w'ekibuga Kampala, n'abeera ng'alina bingi bye yakyusa eri ensi ye. Era nga wafiiridde anyongera okutegeeza nti abadde n'enteekateeka era empya gy'abaddeko ey'okulaba ng'addamu okukyusa ekibuga Kampala, ng'era abadde mwetegefu okubanga ayita mu kwesimbawo okwa 2021 ate era abeere ng'akomawo mu kifo kyennyini ekya Lord Mayor. Kitalo bannange, Alhaji Nasa Entege Sebagala atuvuddeko asize omukka ogusembayo wano kwa IHK International Hospital after okumutwala mu IHK ngazeemu n'atabuka. Bannange, Bannakampala, tumanyi nti yaliko meya eyasooka okulondebwa mu Kampala nga mu kaseera tugenda mu kalulu okuviibwako omuntu abadde nga yasiga ensigo ez'abantu Bannakampala okwettanira ebyobufuzi. Nze ndowooza kitalo, kitalo ddala, era tusaba omugenzi amuwummuze mirembe. Hajji yali tayogera ky'atagenda kukola. Hajji yali talimba nga kyayogera bwaga ngenda kukola ki. Oba oluusi omutegedde bubi naye ng'omutegeeredde bubi ku mazima ge, naye atasobola kukyusakyusa. Era ekirala nze ndowooza yayagala nnyo Bannakampala bennyini be baba bakola ebyobufuzi eby'e Kampala, abasuubuzi bennyini beebeere mu bukulembeze bw'ebitundu byayika by'obutale ye yakireeta. Nze ndowooza eyo ensigo tekisobola gisimulamu wabula tulina kyenyumirizaamu. N'ekirala abantu abalaba emiti egyo egiri ku Entebbe Road ng'ova wano nga ku biwologoma ekkubo eryo egy'emiti gy'olaba emiwanvu ye yagisimba n'ebitaala byawo. Nze ndowooza buli muntu tumujjukireko ebirungi by'aba akoze ate tubyenyumirizeemu nga kati nze ng'omuntu ayagala okugenda mu kifo ekyo nnina okwenyumiriza mu ekyo kye yakolawo. Waliwo ebirabika, kibi nnyo okukola ekintu n'ekitalabika, naye nze at least sobola okugamba nti ekyo kijjukizo kye. Bannakampala, mu kiseera kino nga tuviiriddwako abantu ab'enjawulo ne Hajji kwe yeegasse, tugume ensi yaffe ate tubeere bumu, twagalane mu bulamu ate ne mu kufa tukuŋŋaane. Wadde waliwo ebya COVID mumanyi nti kati SOP zimukiyo n'entegeka zikyukamu. Kitalo nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kitalo nnyo, kitalo ddala ekyali Hajji Nasa Entege Sebagala. Hajji Nasa Entege Sebagala ono y'omu ku bammenta baffe abatuyigiriza ebyobufuzi, abatuyigiriza enkwata y'ebintu. So tufiiriddwa nnyo Hajji. Hajji afudde musajja wa NUP na National Unity Platform era y'omu ku bammemba ababadde abapya abaakayingira. Era ali Hajji Nasa Entege Sebagala y'omu wabadde bagenda okuvuganya ku bwa Lord Mayor obw'ekibuga Kampala because yajja n'ateekayo okusaba kwe. Era Honorable Kyagulanyi ne ttiimu ye ne bamanya nti Hajji mulwadde, ne bateekawo omukisa omulala ogw'abantu okuddamu bakomewo
babenga basobola okubeeranga baba vetinga era kuba mukubadde bawa chance eyo ajinga bagamba nti wanasuka je abenga asobola okubeeranga vetingibwa then balabe ani agenda okukwata tiketi ya NUP eyo bwaloodimeye era ku lunaku lwe mande aja badde ya mobilizing olunaku lwajjo nga alina okujja naye ebintu by'ensi eno oba otegeka kino ate nga ne Katonda ategeka kiri so aji n'abanga atugenzeeko aji ono adde musajja mulungi nnyo era njagala nnyo abantu bakope aji nti byokola ku nsi kuno ebirungi bye bikuziika bw'okola ebibi era abantu embeera yaa tugiyita mu bulungi naye bw'okola ebirungi era bye bikuziika n'olwekyo kitalinye kya Hajji Sebagala tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omwoyo gwa gulamuze kisa ebyamusobako abenga amusaasira naye nga Hajji tetujja mwerabira nnyo ng'omu ku basajja ababadde ba bannabyabufuzi abatuleyinize bannabyabufuzi mulembe gwa Hajji Entegeka Sebagala yaleeta ba MP abayitirivu Hajji n'atakoma okwo olw'okuba nti abadde musajja wa nsonga nnyo Hajji mu kalulu nga bamulemesezza okwesimbawo yagamba nti bawagire Dr. Kanukiza Besigye era Dr. Kanukiza Besigye mujjukire ngombe ya Hajji agambye n'olwekyo abadde alina kye bayita spirit of nationalism abadde alina omwoyo gw'eggwanga era omwoyo gw'eggwanga ogwo gwe Hajji mutugenda okubeera nga tumuwerekera kitalo nnyo kitalo ddala ekya Hajji tusaba omwoyo gwe omukama Katonda agulamuze kisa naye nga kibi nnyo kibi ddala ekyokubeera nga tufiiriddwako munywanyi waffe muganda waffe mu struggle muganda waffe abadde ow'ensonga muganda waffe abadde ayagala buli omu so kitalo nnyo kitalo ddala nze nga Segirinya Hajji oyo oyo omu ku masajja adde bamenta abange era ku kifo kino kyengenda ovuganyako ekyobaka bwa paliament yangamba nti Segirinya gwe good replacement okubeera ng'oddira Hajji Latif Sebagala mbigere kubanga oli musajja mukozi ate oli musajja anywerera ku mulamwa so Hajji abadde musajja ayagaliza era tujja musubwa nnyo mu mbeera eno ey'ebyobufuzi ate kinnumye Hajji afudde enkyuka gy'ayagala ebe mu ggwanga nga tetuuse ng'ebula emyezi esatu twambale engule ntamwafuuke pulezidenti ako kannumye nnyo nti at least era kye nsaba Katonda nti bwe mba waakufa nfe ng'engule at least ngirabyeko ng'eyambaddwa naye tubali tubula emyezi esatu twambale engule omukama Katonda najjuula Hajji tusaba omwoyo gwe omukama Katonda agulamuze kisa manya nze Hajji Kimuli Yusuf gandege wa kewayo omudipo ku good shade kitalo nnyo kitalo ddala kufiirwa mukulu wange menta wange Hajji Entegeka Sebagala yankuziza yanjigiriza emirimu gye mbaddeko naye tufiiriddwa eggwanga lifiiriddwa nnyo omusajja mekete atazikawo omusajja eyatwala wano ekibuga n'akiyingiramu n'akitereza abalala kwe balabidde kwe bagenda era kuulaba nti eggwanga lifiiriddwa naye kitalo obubaka bwempa abantu bwe kulaba nti omuntu bw'avaawo ng'alese mikulu kumuyigirako n'olaba ebyo byaleseewo abantu abasigadde ku banaalabira naye kitalo nnyo kubagiziza Uganda yonna kubagiza abaana baffe bonna kubagiza abawagizi bonna abamuwagira abamuwakala mu bbanga lyonna etwabeerawo lyeyabeerawo ng'ali road mayor era tusuubira nti Katonda agenda muwekisa mujano gyalaze n'okumusaasira n'okumuyingiza ejjana eyonna gyabalaze Hajji Entegeka Sebagala w'omulamirembe Hajji Kimuli Yusuf Kandige wa KY Home Depot, Uganda Limited Good Shade.